Mwansisi nkano ne bannamawulire ku kitebe kya FUFA Mengo, President wa FUFA Engineer Moses Magogo, yasinzire n'avumirwa ebikolwa ebyakoleddwa abaliko abasambi ku ttiimu y'eggwanga The Queen's nga baagala okuwamba obuyinza. Engineer Magogo ategeezezza nti ebikolwa omwabadde okumenya enzigi eziyingira ekizimbe kya FUFA gattako n'okuba abamu ku bakozi ba FUFA kikolwa kibi nnyo ekintu ky'agambye nti kittattana mpira gwa Uganda. Bonna bonna eyo bonna bonna ne banakuwuliriza n'ogamba nti bwe biganye katika nkwata amayinja nkozesa amaanyi. Ekifaananyi ekyo si kirungi kyatukosezza nnyo nga Federation. Nti ekifaananyi kya FUFA n'omupiira kyetuziyiba. Singa babadde bantu balala tekyandibadde na buzibu nti naye omupiira samba ku mupiira. Magogo asekeredde Dani Walusimbi ne banne bwe bazanyira ku ttiimu y'eggwanga The Queen's, bategeezezza nti tebaakozesa bulungi nsimbi mu biseera bye basambira omupiira nga kati bakubendeka mwoyo ekintu kyalabudde abasambi abakyali abato okubalabirako. Gubiisa ekyuka otakkirizaganya nankyukakyuka mu nsi. Bino bye bizibu by'ogendamu. Bwetunuulira abasambi abasamba leero bwoyinza okugamba nti nalina ekisolo ekinene nnyo. Nasamba emyaka mingi ku National Team. Olwaleero ekiriwo kiri nti banaabasambye ssente bazifuna. Obuulyawo abanajja bajjala kufuna nyingi okusinga n'abaana abaliwo. Omukisa gwajja tubasambira ensimbi tezaaliwo ekyo kirala. Bwe ziba ziriwo olwaleero zendoza twandibadde tuwagira buwagizi abasamba leero kubanga kye batuwa kyekifaananyi ekirungi ng'eggwanga. Abawadde amagezi nti bwe baba baagala okusetofaali ku mupiira bagobere ssemateeka afuga omupiira. Tubeera n'okulonda buli luvannyuma lwa myaka 4 omukulembeze n'alondebwa ne mu bifo ebirala byonna era tulina paalamenti yaffe ey'omupiira abantu 3 abo babamemba mwe basindika ababaka baabwe bayita baddereka. Omupiira mu nsi yonna kukolebwa abantu abo abalina ekikwate oba akakwate konna ku mupiira. Olina okuba nti okubeera mu mupiira olina ky'oleeta ku mmeeza omuzannyo gw'omupiira. Aidha ojjanga omuzannyi, ojjanga omutendesi, ojjanga difiri, obanga omukulembeze w'ekimu ku bibiina nga bino bye twogeddeko 3. Pulezidenti wa FUFA ategeezezza nti si wakusirika ku nsonga eno era amaze okukuŋŋaanya obujulizi obumala nga kati agenda kuba Dani Walusimbi ne banne mu mbuga z'amateeka olw'ebikolwa bye baakola. Asambaza ebibadde bibungeesebwa nga bwe yakyusa ekyapa okutudde ekizimbe kya FUFA n'akizza mu mannya ga kampuni egambibwa okuba eyiye eyitibwa Nkwanga Construction Company Limited, bw'ategeezezza nti si kituufu. Mu lukiiko lwe lumu, omutendesi wa ttiimu y'eggwanga The Queen's Micho Sejovic Mutiny mwasabidde bannayuganda bonna okuwagira ttiimu yaabwe The Queen's mu kaweefube gw'erimu ow'okusamba ekikopo ky'amawanga Afrika e Gabon ssaako n'empaka ez'okusunsulamu amawanga aganeetaba mu kikopo ky'ensi yonna 2018 ekinayindira e Russia. This is next 25% and this is something what I personally expected that Uganda is going to do in respect to millions of the people that they have for 39 years waited for this. Kulenze erimu kyakubiri mu kibinja ino obubonero buna nga kikulembeddwamu Misiri n'obubonero 6 gana erimu kyakusatu ate nga yo Congo Brazzaville akagoba omutendesi wayo Recentry yekwebedde nga tenafunayo kabonero konna. Kati Uganda Queen's eddamu kukyaza Misiri enambole ate nga Ghana ekyaza Congo Brazzaville ekumasi. Brian Katende munabyamizanyo, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.